nti ab'ebusiro beesonsasonsa ku Buddu kubanga Buddu yawoomerera nnyo naye laba abooluganda okutuula awamu nga bwe bagamba mu Bayibuli. Awo nno mwenna ab'e-Buddu n'ab'e-Busiro tusanyusa okubalaba ku butaka bwaffe ffenna wano ku mbuga enkulu mu Bulange Mmengo. Nnyaniriza ababaka baffe aba Paalamenti abali wano, Oweekitiibwa Mathias Mpuuga, Oweekitiibwa Medard Lubaga Sseggona, Oweekitiibwa Juliet Kikomeko na Kabuye Owengeye. Bano ababiri mukimanyi bakkojjange, naye nyinza okugamba nti nze nabo tuli baana ba mu kisaakaate nga bw'ayogedde, kubanga tukulidde mu ngalo za Kabaka bwe tuti. Muwulidde Honorable Sseggona nga abagamba nti yatandika okwogerwako nga bamuwulira myaka 27 bwe kiri, era omuntu w'omu kisaakaate yoyo atunudde n'alaba abaami bwe batambuza emirimu gya Kabaka. Owengeye tokwatibwa bujja, bano otambula nabo nkakasa bakulungamizza bingi ku mbeera y'omu kisaakaate. Ate ekirungi ye wankoba za mbogo. Ababiri bano bwe baali bagenda mu byobufuzi, nze omu ku bantu abaasooka okumanya era nagezaako nnyo okubakugira bano, nagezaako nnyo okubakugira nti ab'e-Busiro beesonsasonsa ku Buddu kubanga Buddu yawoomerera nnyo naye laba abooluganda okutuula awamu nga bwe bagamba mu Bayibuli. Awo nno mwenna ab'e-Buddu n'ab'e-Busiro tusanyusa okubalaba ku butaka bwaffe ffenna wano ku mbuga enkulu mu Bulange Mmengo. Nnyaniriza ababaka baffe aba Paalamenti abali wano, Oweekitiibwa Mathias Mpuuga, Oweekitiibwa Medard Lubaga Sseggona, Oweekitiibwa Juliet Kikomeko na Kabuye Owengeye. Bano ababiri mukimanyi bakkojjange, naye nyinza okugamba nti nze nabo tuli baana ba mu kisaakaate nga bw'ayogedde, kubanga tukulidde mu ngalo za Kabaka bwe tuti. Muwulidde Honorable Sseggona nga abagamba nti yatandika okwogerwako nga bamuwulira myaka 27 bwe kiri, era omuntu w'omu kisaakaate yoyo atunudde n'alaba abaami bwe batambuza emirimu gya Kabaka. Owengeye tokwatibwa bujja, bano otambula nabo nkakasa bakulungamizza bingi ku mbeera y'omu kisaakaate. Ate ekirungi ye wankoba za mbogo. Ababiri bano bwe baali bagenda mu byobufuzi, nze omu ku bantu abaasooka okumanya era nagezaako nnyo okubakugira bano, nagezaako nnyo okubakugira naye nanyiigulukuka mangu kubanga eyo gye baagenda mu Paalamenti bakozeyo ebinene bingi ebirabibwa. Bassebo ne bannyabo ntera okwogera ekigambo kino era kankiddemu. Ebyobufuzi si kazannyo. Ebyobufuzi si kazannyo kubanga amawanga gafa ne gaggwawo lwa byabufuzi ebibi. Twagala ab'ebyobufuzi abawulira ebirowoozo by'abantu ne babinywererako ate ne babitambuza. Nze ebbanga lyonna mbagamba nti nze njagala munnabyabufuzi munnabyabufuzi ava mu Buganda ng'ategeera ensonga za Buganda ssemasonga 5 azitegeera, azinywereddeko,
azitambuliddeko bano bwe bakola. Twagala bannabyabufuzi abaleeta ebiteeso ebitugasa ng'Uganda ey'awamu. Bano mwalimu bawulidde mu paalamenti nga bateese bali mu buzannyozannyo. Tubafunyeemu nnyo era nammwe abaabalonda mbeebaza okubalabamu empeke. Awo nno bassebo mbeebaza n'ennyabo naawe nkwebaza naye kansoosowaze bano bakkojjange. Awo Buganda bwandyebuuziza nti bano baabeerako baaliranako Katikkiro oba bye badde batugamba badde batulimba. Mutukoze bulungi. Tulina ebyobufuzi ennaku zino ebyakaleega bikya era bw'oba obadde ng'owuliriza imaamu ow'ekyengera nga atusabira dduwa wano, ndowooza ennaku gy'alina emuli bubi kwegamba akizzeemu n'akiddamu. Naye kankugumye ssebo imaamu, okubaawo n'ekaleega bikya tekitiisa, kubanga omuntu atanyiiga abeera mukuusa. Weegendereze nnyo omuntu nga tanyiiga, oyo abeera mukuusa. Naye bwe tunyiiga tetusaana kutulika, kubanga bw'otulika oyinza okubulwa essomo eriri mu ebyo byonna ebitunyiiza. Ab'e Buddu n'ab'e Busiro ndowooza mukawulidde. Buli kikunyiiza kirimu essomo. Oluusi kikuyamba okutegeera oyo akunyiizizza. N'Omuganda agamba nti erokanga n'etonnya. Omuntu anyiiga n'ayogera ebigambo n'ogamba n'oyo ayogedde bino. Ono Wannyendo Mukungu yayogedde bino. Gamba dde simutegeeranga n'omutegeera. Olulala oyinza okutegeera nti ekinyiizizza w'e Busiro eno East si kirungi ddala, kyabadde kibi n'anyiiga. Omanyi olusuusuuto luno lwe basuusuuta bamulekwa mu lumbe mu lumanyi, nalwo lujjudde obukuusa. Abaana tugenda babudaabuda, tugenda balabirira, tetugenda kubaabulira, kasitaabulirayo temuddeyo kumulaba. Oluusi olusuusuuto nalwo si lulungi, luwabya oyo gw'osuuta. Kati oluusi omuntu bw'anyiiga, naawe ne weddamu ne weetunulamu. Olulala ekinyiiza kikuyigiriza obwegendereza. Abamu tebamanyi kusaaga. Obeera osaaga oli n'anyiigira naga nti owaayi kanneegendereza oyo gwe muliraana simala gasaaga. Naye mbasaba mutegeere kino, bwe tuba n'ebitutabula tusaana tutuule tubyebuulirireko. Kyekisooka ng'ate tuli mu kasirise, ago amagezi nammwe gembawa. Bw'onyiiga totulika, baako w'otuula mu kasirise awatali na leediyo oba terefayina zino naki, weebuulirire ku kireese ekinyiiza ekyo mu kasirise. Akasirise kajja kukuyamba okulaba ekkubo ettuufu erikujja mu mbeera eyo ebeera ekumazeeko emirembe. Oyinza okuba gwe onyiize, oyinza okuba gwe banyiizizza. Bwe nali naakawekwasibwa Ddamula, omuntu omukulu yajja n'aŋŋamba tosalangawo kintu ng'oli munyiivu, ate tosalangawo kintu ng'oli musanyufu nnyo. Embeera ezo tebabaako kye basalawo. Bw'onyiiga tuula mu kasirise weebuulirire bye mbagamba nno mbagabanyizaako. Ne bw'osanyuka leka kugaba nte ezo kuzeemalako kubanga essanyu likutta.
okutuula, okuteeseganya, okuwuliriza omulala kyagamba si kabonero ka bunafu n'akatono. Bwe bakugambye olujegere bwe lugonda luba terujja kwetikka kiro za kasenkaaga, oziteeka ku gaali ng'eggaali olujegere lwayo lugonda, teri lujegere lutagonda. Naye emmwanyi zirutuusa ku sitoowa ne bakuba olupiiya ng'ono kansala ono kwazi ye Makumbi, Mukasa Samwiri, Savimbi, naye ebirevu biriwa? Bw'obeera Savimbi oteekwa okuba n'ebirevu. Ate muwulire na kino basebo ne bannyabo, anti mwenna ebyobufuzi mubirimu. Emirundi mingi tubaako bye twerekereza olw'ekiruubirirwa ekirala ekinene. Emirundi mingi tubaako kye twerekereza olw'ekiruubirirwa ekirala ekinene. Oweekitiibwa Kitooke Kabaka yamumpa yayogerera Obwakabaka. Engatta agyambadde tasibye bugwa. Ekyo kye mba neesibako aleme okugenda okwogera Kabaka bye yamutuma. Ekiruubirirwa kinene kyakutegeeza Buganda bigenda mu maaso. Ate ne neesiba ku kagwa k'engatto tagisibye kagwa. Laba nno bwe yeetunuulira n'okutya atidde. Ekiruubirirwa ekinene ky'olina kyekiriwa gwe nga kansila. Oli eyo mu lumbe okayana ne kansila munno kuba teyakuwadde kalulu ka bwa sipiika. Naye ate mulina ekiruubirirwa ekinene kye mulondoola, onookituukako otya nga oli mu kukaayana. Tugenze ebbaale ku butaka, ab'omutima gye tuva twagala kuzimba kitebe kya kika kyaffe wano Emutunde, tulinawo ettaka. Bakuyisaako emiceere, okayanira miceere, oyira banno omuceere. Nammwe mwenna temujja kugulya, nange baagumpadde. Mwawulidde Kawenja? Muto wange Matiya Lwanga bwanika yasibuludde abasiraamu jjo. Omusajja akuuma geeti n'abasibiramu kuba baamuganya okulya emmere. Ekiruubirirwa eky'okusibula abasiraamu yakitegedde amakulu agakirimu. Yategedde amakulu agali mu Matiya Lwanga bwanika ne Supreme Mufti nno ng'ali awo. N'agamba nja basibirayo naye munnyimye emmere. Ekiruubirirwa eky'okusibula abasiraamu Matiya Lwanga bwanika kye yabaddeko yakitegedde. Kaakati mu byobufuzi twagala ababirimu nga bakkaanya, ekyo kiruubirirwa kikulu. Anti batakkaanya ffe abakulembeze ffeffe tufiirwa. Bw'oba oyogerera mu b'e Busiro nga bazze n'ab'e Buddu, oyogera bitonotono bonna ne bategeera ne bakuba n'engalo nnyingi. Sirowooza nti waliwo wano atategedde kye ŋŋamba. Era bwe muba mukitegedde mwebaze Mukama nga mumukubira engalo. Mwebala okugula emijoozi. Tugenda kudduka. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga abadde agamba nti lwaki abaana bano abato tebakyatya siriimu? Omanyi kati waliwo eddagala. Ayina siriimu tosobola kumulaba ng'edda bwe gwabanga. Nze nasooka okulaba omulwadde w'essiriimu namusanga mu ddwaliro wano e Lubaga. Yali ayubuse ng'alinga nga bw'olaba embuzi gye babaaze ne bagyokyako ku muliro naye nga tennajja bulungi. Mumanyi obutundutundu obumu bukazi obulala tebunnaba. Bw'atyo bwe yali. Naye mpulira ng'amaviivi gawoomerera, njagala okugwa olw'entiisa. Era nnyabo ebyo by'ogamba mu bye mwakolanga ebyokuzannyirira nze saabiriimu olw'okuba natya nnyo. Atugambye omubaka Nakabuye nti baazannyirira, nze saabiriimu nga natya nnyo. Kaakati abaana tebakyalaba bintu bino olw'eddagala. Buli gwe balaba balowooza mulamu. Naye obulwadde bukyaliyo.